Ochari kurutimbo ulwa vaibo ye Kals TV na yenga mulimutia yonaje mucha sinzido kubanga mtu gobelida mbateka mchitiba buwa yobodewa mwetu kilizganye ate maroku za kumbitundu ebya Middle East na mkutute kula gamu sajja manyidwa ngomu HIZBULLAH wa muna haba nafabi guanga ya Israeli ngeri ate jibazemo kubanga viisa mungiri yobuvunanyizibwa omanyi waruwa omuntu akuyisa mungiri yobuvunanyizibwa kakati ne HIZBULLAH ekakanye kuma vivi na yegama na ilwachi abantu bana abaisraeli alwachi tetubaisa ku mungiri yobuvunanyizibwa era sebo bakikoze okitegedde nti omu HIZBULLAH akubye amavi wansi nga si kwegalira mu Israeli nti onzitanedda wabula kubaako bwayisa amagye ga Israeli mu ngeri y'obuvunaanyizibwa akati osanga omusajja gamba nga Mr. Jinga yeebuuza ate buvunaanyizibwa butya bano basajja bange ba Uziyeriziwa abuuza abamisa kyese wanya na ogamba otya wama Evaristo n'abalala mwenna tulumbye amawulire gatulaga nti omusajja omu HIZBULLAH atuuse okubanga bw'ati alumbagana ekibuga Tel Aviv tubuli denga ballistic missiles zongedde okubanga zikozesebwa era abasajja ne bongera okubanga bakikkaatiriza nti bino ebyuma bino mu HIZBULLAH byakozesa olwaleero tewali kubuusabuusa waliwo engeri Iran gye yasobodde okubanga bweti ebitambuza n'ebituusa obuli omu basajja bano aba HIZBULLAH ekyo nno omusajja omujudaaya agamba ali mu kunoonyereza alabe kyanaazuula kyonna kw'anaasinzira okulaba kikyayina okukola naye ng'agamba tagenda kukkiriza baana bano kubanga bamukinako tagenda bowa mwaganya gonna gwa kubanga bamulabanga wewe bwatyo mukwano gwange awedde emirimu kati amawulire ge tufuna mukwano gwange galaga aba HIZBULLAH bano nga bongedde okubanga beeriisa enkulisaako n'okwongera okubanga balabula ne bagamba ensi eteekeddwa okubanga ekimanya n'okusingira ddala omusajja omuyudaaya ajjagezaako okubanga atumanyira tutwala nga ba bulijjo naye katumulage we keep employing our fire for fire Beirut for Tel Aviv defensive strategy in the face of the Israeli regime's infidel aggression against Lebanon. Nti chonna kachiba tukola chetubakola. Era bwe guba muliro kaitugamba kugubere muliro. Fire for fire strategy. Eyo kati abasajja batugambye aba HIZBULLAH ajibatandise kati okubanga ba employing abatandise okubanga bajikozesa. Naye kyo otegedde makuru gacho chetuita fire for fire. Aha. Nti bw'otuuka okubanga bw'otyo kuba ebizimbe mu kibuga kyange Beirut nange nina okujja mu kibuga kyo Tel Aviv ne kubira ebizimbe kibaita fire for fire strategy kati nabasajja bakulu batugamba nti ekyo ye fire for fire Beirut for Tel Aviv jango yo kye kibuga Tel Aviv nange nzijenje kye kibuga kimanyiddwa nga gwa jango yo kye Beirut nange nzije nkuokezi kibaita Tel Aviv ye defensive strategy kati olwalero je tuyina okweyambisa okakasa nti omusajja ono muyuda tubalamu amagezi n'amanya nti naffe tetuli mmere kulya era tetumala gagenda yenga bwalowooza nti ajja kukola efujjo amala atuuka okubanga atukakkanya abasajja bakulu basobodde okulumbagana ekibuga Tel Aviv n'olwekyo nga beeyambisa ballistic missiles indicating that it would not back under the regime's policy of escalating its deadly attacks on civilians in Lebanon ekibalowooza nti bajja kwongera okubanga bakola efujjo bate abantu baffe babayimbye endubaale mu ggwanga erya Lebanon nti bajja kyokola bamenye emitima gyaffe naffe tukakkane twagala okubategeeza abayudaaya nti ekyamazima mwerimbye ekyo tekigenda kusoboka tugenda kwekubba na bumalirivu tugenda kweyuza mu mbeera yonna ate nga yabuvunaanyizibwa ye musajja no bw'atyo mukwano gwange omu HIZBULLAH avuddeyo ne polisi bw'atyo ajukugambye kale nno batugamba kino kireetedde ekibuga ekimanyiddwa nga Tel Aviv okubanga nakyo kitandise okufuna embeera ey'obunkenke nga tebikyali ng'ebibadde ebbanga erivuddeko emabega kati omusajja akulaga nti ku ffujjo lyonna lyogezaako okubanga bw'oti okola ogenda kubanga bw'oti ogabana salvo z'obalistic missiles tutegedde ze zituuse okulumbagana ekibuga kino Tel Aviv era batubuliddeko emizinga gibadde 8 wamu ne budronzi obutuuse okubanga bulumizza abaisraeli bakyesenza wabula nga batubulidde kubalumiziddwa one of them ye abadde mukwano gwange ni critical condition embeera ng'eyongedde okubanga bwetyo mukwano gwange mutabuka kuno nga bw'okiwulira ke kasamba tuko wamu n'oluyuguma mukwano gwange ebyannamaddala ebiwulirwa wali eri mu kibuga Tel Aviv ekikulu eky'eggwanga erya Israeli
nambye nti amaloboozi ago mukwano gwange gw'owulira beega bannaffe abayudaaya abatandise okubanga bakuba sikyakyala buli omu waali ng'agezaako okubanga bw'atyo anenya munne nti bino guwabireeta naawe guwabireeta so nti embeera yeye gy'owulira nkubuulidde nti bikompola n'obudde bwe tuyita busairenize bw'oyinza okuba ng'owulira mu background obuli mu kubanga buwoloma obagulizaako bannansi ba Isirayiri atulumbiddwa n'olwekyo buli omu agezeeko okubanga yeebeereramu ebintu njagala nkutegeeze mukwano gwange nti bikiwukidde ddala naddala ng'omusajja bw'atyo mu Hizbullah naye atuuse okubanga mukwano gwange akiwanika era kati waliwo footage eviira ddala mu operation abasajja gye bakoze naye nga egezaako okubanga eyoleka Israeli missile systems failing to intercept the missiles that made direct impact reportedly near a mall in the city waliwo nate emizinga gya musajja mu Hizbullah batubuulira bwagijugunyizza bw'ati mu Tel Aviv n'omusajja omujudaaya n'akwata interceptor missiles ze azikanyuze mu bbanga zikubeeza abasajja ba Hizbullah naye ne ziremererwa era batugamba zigudde okuliraana ssemaduuka awotegeredde abalumiziddwa mukwano gwange mu bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri abasajja abapoliisi eggwanga lyezi batugamba bakonfaminze the operation resulting in a direct hit ne bagamba there are fears of building collapses ekyo nno kye kiri munda mu ggwanga eryebuyo yanga abasajja ba Hizbullah nabo batanudde kati okubanga mukwano gwange basumulwa kibayite mundo okitegedde polisi bwetunyonyodde yeggwanga lya Isirayiri ekkiriza nti it's been a direct hit abaana bakubidde ddala ku mutwe ate nga waliwo okutya of building collapses nti essaawa yonna waliwo ebizimbe ebiyinza okugwamu newankubadde katulaba bikyesimbye naye okusinziira ku bikompola n'ebbomu oba mizawuzi ezeyambisiddwa abasajja ba Hizbullah gye gimu ku mizimbo essaawa yonna giyinza okutendewa nejituuka okubanga lwakirino giyiikamu okusira ku mawulire ge tufuna batugamba nti wabaddewo obuvune obutuusiddwa ku bajjaasi wamu n'abantu ba bulijjo naddala mu kibuga kye beeta Ramatigan ekyo nno kisanga mu kitundu eky'obuvanjuba obwa Tel Aviv ne baddeyo for explosions that rang out in the targeted area okubaluka kwa mirundi ena nayo okuuliddwa waliwo ekizimbe ne bbaasi nabyo ebituuse okubanga mukwano gwange tebirekeddwa kye kimu wakati mu kitundu kye bayita Bunel Braka ekyo nno nga batugamba kiri nakyo mu buvanjuba obwa Tel Aviv waliwo ebifaananyi ebivaayo obudde buno nga byoleka the moments that ran at one of Hizbullah's missile operations against Tel Aviv embeera nga bwe badde nga ebikompola by'omu Hizbullah bijja asaako n'abantu ba bulijjo abayudaaya wabadde mu dduka badduka kipayopayo ng'ekiddako tebakimanyi anti ng'omusajja mu Hizbullah naye asazeewo okubanga bw'ati abalaga kye bayita fire kati neetaaga okutegeeza ku mawulire amalala ge tufuna okuvaako munda mu ggwanga erya Isirayiri galipootinga nti ebyaddala operation eno eviiriddeko okuggala Ben Gurion Airport ekiseera bakiggadde it's the busiest airport munda mu ggwanga erya Isirayiri n'ebawaliziddwa okubanga bagiggala eno eri mu masekkati ag'ebitundu bino batubulidde amasannyalaze go gavuddeko era mu bitundu ebya Greater Tel Aviv babadde mu kibololo abasajja batugambye it's one of the operations Hizbullah zeekoze ne zituuka n'okubanga zitwaliramu Tel Haimu Base eno nno nga ya Military Intelligence Division ey'amajja g'eggwanga erya Isirayiri ekyo bayita mukwano gwange eddwaliro musajja mu Hizbullah bw'atyo bw'ayongedde okubanga akaluba.